Uganda Banange, my fellow Ugandans. My name is John KATUMBA. Amanya gange nze John KATUMBA. First, I want to pray for my nation. Njagala kusooka kusabira ggwanga lyange kubanga bye tuyitamu si bye tulina okubeeramu era nga kyensaba twegattire wamu nga nsaba. My Heavenly Father, I thank you for this moment. I thank you for every good that you've done to my nation, Uganda. My Heavenly Father, I lift Uganda in your hands. Let you do your greatness to Uganda. Let you protect the Ugandans, my Father. Let this wave that is happening, that the wave of destruction, the wave of politics, that wave that wants to destroy Uganda, come to an end, my Father. My Heavenly Father, I honor you and I believe in you. Please protect Uganda. Guide the Ugandans and protect them. In Jesus' name I pray. Amen. Bana Uganda banange tulina okusabira eggwanga buli lunaku we tuba tufunye chansi. Neera nga mwenna kye mbasaba kye muba mukola. Bannaffe bangi nnyo abafudde ensonga ezo muzirabye ate mbadde nzijanga ku TV buli lunaku nga njogera ku nsonga ezo. Nga nzogerako nga mbagamba banno bannabyabufuzi tebalumirirwa bulamu bwammwe. These politicians do not care about your life. All they care about is them getting what they want after they dump you. Me KATUMBA, my leader, I don't care about what they do, but what I care about is your life. Your life matters to me. Obulamu bwo buyina omugaso gyendi. Mwewala omuvuyo abavubuka temukiriza bakozesa. This is a short time thing that will stop, then gwe bakuleke ng'oli mulema, bakuleke nga toyina mugulu. Campaigns ezaabwe ezijja sigala nga zitambula. Neera mbadde munakuwavu nnyo ebibadde bituuka ku my colleagues. Naye ekyo bannayuganda bannange kye mbasaba, mukuume eddembe, tukwataganyize wamu tukyuse eggwanga. Obusungu bwonna bw'oyina kye nkugamba, genda ku ballot paper olonde KATUMBA. Agenda okulemesa ebintu byonna, tiyagasi tojja mulabako, embeera ey'okunyigirizibwa tojja girabako, byonna tojja birabako ng'olonze KATUMBA. Ntambulira ku bintu bisatu: peace, prosperity and unity. Kwentambulira. Neera nga nammwe kye mbasaba mwenna mutambulire ku nsonga eyo. Obusungu bwonna bw'olina muvubuka munnange, nina muganda wange bambye essasi ku magulu yafudde. Neera wenva eri mbadde nva ku lumbe. So ate bo bali obulamu bwabwe busigala nga bugenda mu maaso. Tebukomaawo, obwabwe busigala bugenda mu maaso. Ekibuuzo kiri nti gwe bukulese butya? Owa bodaboda, owa taxi, maama akola mu katale, yonna gye muli, nze ndi mwana wammwe, ndi muganda wammwe, ndi wa luganda lwammwe. Obulamu bwammwe bumatalinga gyendi, obulamu bwammwe bukola ekyamakulu gyendi. Mwekweke bano tebakyaswala on what is going on. They care less. All what they care about is them earning and getting what they want. Me, I care about you Ugandans. Neera buli campaign ngenda kweyongera mu maaso nga mbatangazaamu. Mwewale emivuyo, mubeere bulungi. Stay safe. KATUMBA oye.